I couldn't speak? What if I couldn't eat? What if I couldn't move? Will you still love me? What if my body aches and always it makes you late? What if I couldn't wait? Would you love me when it's hard and the life's falling apart? If the things that we once knew are long gone, if the blue skies are so gray and the memory fades away, and the memory fades away, will you still love me? Naye tubadde eri waggulu eri kitegeeza tuba tusobola okugwa ku okugamba gye tubadde ku ssomero, kitegeeza tuba tusobola okugwa wano eri. Mubadde ku ssomero, mubadde kirabika wansi, obadde oyogera oli wansi. Abdurahman, tuba tusobola. Jemba aliwo, emmotoka jembe eri mu galagi, genda kuba ggulewo galagi nga tukwate ebifaananyi. Oggulewo galagi, muzeeyo ogamba oti. But girl, you are nice. Ontadde mu kasunda baasi, oli wa bbeeyi, toli wa layisi, kulettere Gucci oba Versace. Kale omulungi eyeekumidde ku mukutu guno, nkwaniriza nate nenkwebaza gy'otuusaako engalo. Nze Simon Peter Male, nga bulijjo okutuusaako ebintu ebyenjawulo nga wowulira nti wonders just. Olunaku olwaleero, mabegako awo twakolekeddeko story ya inginiya, omwana omuto eyakutte abantu omubabiri. Omwana oyo mwana mugezi nnyo, alina obwongo, naye kimu kyokka ekimubulako, akyabuzeeko omuntu amukwata ku mukono. Ekirooto kyo, kirooto ki? Ekirooto kyange, kuba mpulira muli eri njagala okukola ku mmotoka, nfulumye emmotoka ng'esobola okutambula, kuba muli mpulira nsobola ogikola. Maama yasooka nangamba omwana oyo akola emmotoka. Obutuufu nange mu kusooka nasooka nempakana. Bwe nawakana, nasondasondanga ebyuma bye mpolampola, nasondanga ebyuma bye mpolampola, naye nga nja gikola. Nga nze muli mpulira nga mwagaliza, nga ngesaba nnyo nti singa omwana afuna omuntu amukwatako. Njagala kukola yange, mbeere omu ku bazizimba, ate era sijja kukoma ku eyo yokka gye naaba nzimbye, mba njagala nzimbire ddala emmotoka endala. Era olunaku olwaleero tuzze ate okwongera okulaba ekigenda mu maaso. Abantu bangi mwagirabye, ne muteekinga interest nga mwagala kutwala mwana ono. Sitambudde nzekka, ntambudde ne honorable waffe, naye ayagadde okumanya omwana ono emmotoka yagikola atya, etambula etya. Honorable, nsaba ojje tunyumyemukko. Bwana Simon, nesiimye okusanga. Esebo. Nina ekyenjawulo. Kyanyusa nnyo. Kale sebo, naye nsanyusa. Sooka weeyanjulire abatulaba. Amannya nze Charles Senono Mwanje mu Nabusiro North, MP2B 2026 2031. Nina kyendabye wano, natuuse wano nasooka nenkiraba ku mawulire, naye bwe nazzeemu nenkiraba, nasabye ntuuke ku mwana okulabire. Waliwo ebintu byetumisinga baana, waliwo ebintu byetumisinga mu Uganda nti omuntu akola ekintu bwekiti tukitunulira nnyo, tetukiwa budde, so nga ate kyansonga. Omwana waviirayo okukola okufuna amagezi agafaananako bwe gati, alina ekirooto kye. Ndaba nga yakoze emmotoka, mmotoka Subaru, ate n'ennamba yakitegedde nti ennamba eriko erina kuba UBN, eteekwa kuba mpya. Era bw'ogitunuulira mmotoka yennyini, era osobola okuteekamu abantu bo bano abakyala baagala okubatwala out, osobola omuteekamu ne mutuula n'akuvuga n'akutwala. Bw'ogitunuulira toyinza kutamanya mwana wa myaka emeka yakoze ekintu kino, naye kyewunyisa okuba nga mwana muto eyavuddeyo n'ekintu ekifaananako bwe kiti. Abazadde bangi alengera omwana nga ayina ekitone ekifaananako bwekiti. N'amukotoggera n'amulemesa olumu okutuukiriza ekirooto kye. Olowooza ono omwana ono kubanga P7 yakagimalamu, P6 P6 yakagimalamu emyaka esatu esatu ena, Olowooza ebyokusoma agendayo mu maaso oba tumwongere mu maaso n'ekitone kye? Ekituufu ebyokusoma biri eby'omu kibiina ayinza okuba akwata mpola naye ng'ate ye alina awatutte obwongo bwe bwe busaana okubeera nga tubusitula. Neebaza gavumenti nti waliwo enkola gye yateekawo mu masomero gonna okuteekawo vocational skills okuviira ddala mu ddaala erya primary okutuuka ku secondary. Kati vocational skills ono bw'oba omutadde mu ssomero nga lirina vocational liyinza okumuyambako okuba nga ayongera okutambula so ng'ate singa oba omukutte n'omuteeka ku mbeera efaananako bw'etyo olaba nga kisobola okukola amakulu mu bulamu bwe. Bw'ogenda e Japan ebiddole bye tuzannyisa wano ebikuba amasasi ebikola bitya tebikolebwa bantu bakulu nga gwe Simon Peter. Baana be babeera bazannya ne pulasitiiki oyo ne bagenda nga babizimba ne babizimba ne baggyamu ekintu eky'amakulu. Bw'ogenda ku computers, abantu abakola computers, laptop n'ebifaananako bwe bityo si bantu bakulu, bavubuka bato be bazimba software afaananako bw'atyo. N'olwaleero ffe kati tulaba ekintu kino, omwana ono twandibadde tumuteeramu ate ayinza okuba yakitandika dda emyaka egya wansi naye nga tetumuvaako, tetufaayo kumugoberera. Naye twagala tumusseeko embeera ey'okumulondoola n'okumuyambako. Awo awamulemye twongerewo ate ayongeremu amagezi ge nga ye bw'agamba kino kyetaagisa kino, tulabe engeri gye tusobola okumuyamba ekyo akikuze. Olwaleero emmotoka eno tekozesa mafuta, kye kisinga okwewuunyisa, ekozesa tekinologye wuwe, magezi gage. Naye twagala ate abeere ng'asobola okwongeramu ekintu ekirala ekisobola okumuyamba n'okumutunda tutuuke ku mbeera nti w'anaatuukira ku myaka 18, 17 ng'ate alina amagezi agasinga awo ng'asobola otukolera ebintu eby'amagezi. Mu Uganda bano batono nnyo nnyo ku myaka gino. Yes. Obubaka bw'olina eri abazadde abakotoggera abaana baabwe? Ekyamazima eri abazadde bonna awulira ng'ayagala kukotoggera omwana okola kibi. Omwana ono Bw'omulaba ng'alina ky'asobola okukola, katugeze ayinza okuba mwana mulenzi naye ng'ayagala nnyo okufumba, abeera nnyo mu ffumbiro, mutunuulire omulondoole, ayinza okuba agenda kutuuka ekiseera ng'agenda kubeera chef mu mahoteri ag'enjawulo. Ayinza okuba nga azannya nnyo na bintu ebifaananako bwe biti, automotives, nga by'abeeramu. Fuba okulaba ng'omuntu oyo oyongera okuzimba ku bwongo bwe. Omusembereze galagi ez'enjawulo alabe engeri gy'asobola okuyambibwamu abeere ng'asobola okukola hands on skills ezisobola okumuyamba okubaako ky'ayongera ku bwongo bwe so si kumukuba nti genda okwate ebitabo genda mu kibiina. Mu kibiina kiyinza okuba nga kituufu akyetaaga naye bw'aba ng'asobola okuwandiika erinnya lye naye ng'olaba waliwo ky'asobola okukola ennyo kimuyigirize akikole n'ebirala agenda genda abyongerako. Ffe ng'abakulembeze ki kye tulina okukola? Si kutunuulira butunuulizi baana ku kyalo n'ogamba nti omwana oyo azannyazannya nnyo n'ebimotoka. Nedda. Omwana gwe ng'omukulembeze oba osanze omuntu ng'ono kati nze natambudde lugendo okujja okunoonya omwana afaanako bw'ati naye ndaba nga yeetaaga kuyamba. Bakulembeze bannaffe abali eyo bw'olaba nga waliwo omwana ku kyalo ng'alina sikiiru egezaako okuba nga nnungi esobola okubeerako ky'egatta ku ggwanga munoonye gwe ng'omukulembeze nga tonoonyezaako bululu wabula olabe engeri gy'osobola okumuyamba asobole okuba ng'atuukiriza ekyo kye yeetaaga. Waliwo n'abaana abalala bangi mubaggyeeyo bangi baveeyo tulabe engeri tusobola okusalawo nti tugenda kukola vocational gundi emu nga tugenda kuteekamu baana bato abalina skills ez'enjawulo nga bagenda kuyigira awo bintu byabwe. Gwe okimanyi nti tekirina mutawaana okubeera ne dokita ng'alina emyaka 12, 16 Gyebali eyo. Kati bw'oba omutrayininze bulungi agenda otutuuka ku myaka 28 abeera asobola bulungi okulongoosa emitima gy'abantu. Ebimu ku bintu ebisinga okutawaanya kwe kulowooza nti omuntu agenda kulwa nnyo nnyo mu kibiina ayige okulongoosa omutima agende okuguvaamu ng'ayambala gaalubindi yakaddiwa dda takyasobola kulaba. So ng'ate ono omwana omuto osobola omuyigiriza ekintu n'akiraba n'akikola n'atuuka mu myaka gye egye myaka 45 ng'ate afuuse professor. Naye wano musajja mukulu myaka 50 lw'abeera professor ng'olwo alina PhD. Anyumya ba Napoleon. Anyumya bya dda naye ng'ate asobola okubeera senior ku myaka emito. Kale ebimu ku bya Honorable ndowooza byebyo naye kati tugenda kulambula. Honorable ndowooza njagala omwana ono ajje atulambuze emmotoka eno akunnyonnyole bulungi yagikola atya, yagitandika atya. Jangu Jemba. Omulaba wano kiri nkyali very smart. Meet our honorable. Gwe bayita Jemba, musajja alina emyaka simanyi myaka gy'alina. Jemba olina emyaka? Alina emyaka 13. 13. Oli otya? Oli musanyufu oli gye tukulekedde abagenyi babo? Ndi musanyufu, ndi musanyufu. Oli bulungi? Agudde Subaru. Honorable nno naawe tootuulemu ne bakuvugamu. Oyo Jemba magezi eh? Awo aba agenda kukoleeza. Ah, ah. Akoleezezza. Vum, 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 vum. Ah! Awo eri mu kaseerezi. Eri mu kaseerezi egaaniddeyo mu kaseerezi. Saamu four wheel. Yeah. Ah, olale omwana omulabye. Omwana mulabye kyewuunyisa era kati emmoroka yateredde dda ku luguudo. Bw'oba omutunuulidde ebulako indicator. Ebulako ate kuliko n'amataala. Amataala ngalabye kwegali kubanga olaba nga erina reverse, erina ye bw'ayagala ogikola ali mu reverse. Simanyi G oba aziteeramu wa naye nga aziteekamu. Naye era ebyo bibaamu, olaba emmoroka ogijja Japan nga mpya nejjako battery nezikiza ebisaawa nekuba ABS bikoze bitya, naye nga ye yagivuze dda. Akuba reverse. Yangu opaakinge side za wano ove mu kkubo. Erina giya. Kaakati sooka otunnyonnyole. Otandika otya okukola emmotoka eno? Emmotoka eno nagitandika kuba we nali njagala nasooka nenkola mu buno obumotoka bwa waya obutono, ate nga bwe nkakola nkanyiriza ne nkasabika. Kati ne ŋŋamba kati nkola kano akatono so akatuulamu ate kaba kanyumye. Kati awo we nalaba nga so akatuulamu kati ne ntandika okufuna bino ebidomola bye bakimiramu amazzi nga mbiteekako obupiira wansi ng'olwo sinalowooza bino. We nava bidomola ne nfuna keesi zino eno ababa bagenda ebweru ze bakomawo nazo ezo za plastic. Nayo ne ngifuna ne ngiteekako obupiira wansi naye ng'era sinaba olonda nnonde ku scrap. Nga ŋŋendayo ne mbigula. Kati we namala eyo nga za kusukuma nga tuzisindika busindisi. Kati we namala eyo ne nfuna payipu zino ez'amazzi. Kati we nafuna payipu ezo ez'amazzi. Olina amagezi nga ng'ani agakuwa? Gw'atagenze ku ssomero. Nga biva mu mutwe. Bambirowoozaako. Gwe osula olowooza ky'ogenda kukola ku makya, kwongera ku mmotoka yo. Kati payipu ezo ez'amazzi we nazikolamu. Kati ne ngikola bulungi nga naye era tesobola weta bulungi ng'eno. Ng'eri mu maaso, akanwa kaayo ke nakola akaweta nga nateekamu waya bwenti gye nayisa nga tesobola weta bulungi. Kati eyo nalaba nga teweta bulungi ne ngivaako naye ate nga nayo nagezaako giteekamu bino ebisobola otambuza eno ng'ezitowa nnyo eri eya payipu ey'amazzi nga zizitowa. Kati awo we natuula awo ne ndowoozaamu. Ne ndowoozaamu obubaawo obukazi obulungi ate obwa payini. Kati ne ŋŋenda ku bbajjiro ne ntandika obbugula nga mbuteeka mu nju nga sinafuna bulungi ssimu nga mbupanga mu nju. Kati we namala obbisonda bulungi nga biweddeyo. Fuluma olwo otulambuze bulungi emmotoka nga abatuuze balengera bulungi inginiya. Jangu wano otunnyonnyole. Awo tuli bulungi ssebo? Otyo? Kati awo we namala okulaba nga ziri payipu zizitowa ne nfuna idea eno ey'obubaawo ate nga bwo buba buwewuka obwo obwa payini nga bukalu. Ne ntandika okugenda ku bbajjiro nga mbugulayo mbuteeka omwo mu nju ne mbutereka. Namala okubusonda ne mbuteeka omwo ne nfunayo n'emisumaali. Kati we namala ne mbifulumya awo byonna ne ntandika ogipanga. Era kyo nali nkijja bbongo ne njija nga ngikola nga we ngipima n'ogipima sayizi. Birimu n'okupima mathematics. Nga we ngipima kati awo we namala kuba mikwano gyange gyonna gyajja ne gituulawo nga tebamanyi bye nkola. Nga bagamba balabalaba omugwi w'eddalu ono aligudde akyali muto. Nga bagamba wabula tetumanyi na by'okola oba biki. Naye mbagamba mwe musirike ng'olwo ye muzeeyi agamba ki? Nga muzeeyi nga ne muzeeyi naye tasobola kitegeera kyenkola. We namala nenfuna gino emipiira. Omupiira guno bwe gwansobedde engeri gye yagukolamu. Nenfuna emipiira gino kuba nagifuna nafuna lupanka luno. Olupanka lwali lwaki? Olupanka lwali lwa bugaali. Obugaali walujjawo? Era eyo mu sikulaapu. Kati we namala nga mmaze ofuna emipiira egyo ne nnoonya emipiira gy'eppiki. Emipiira gy'eppiki egyo ne ngisalako binene ebyokungulu. N'emipiira gy'eppiki ne ngisalako binene ebyokungulu. Ne mbireeta ne mbikuba ku buno obupiira obupanka bwe nali nfunye. Ng'obikubisaako ki? Misumaali. Okay, otyo. Kati we namala banaye tuli mu kulaba mmotoka eno ngeri gye bagikolamu, tuli mu factory. Tuli mu kkolero. Nsinga kwagala wali yingini. We namala awo obudde buziba. Ona bwe mwana omulabye gesera. Kati we namala okumaliriza gino emipiira ne ntandika oyiiya ekigendo gitambuza. Olwo nga kino omaze okukikola? Ekino nga sinnaba. Otyo okyali ku fuleemu oyiiya otyo? Ne ntandika ogiyiiza ekigendo okugitambuza. Okutambuza ingini. Tugulewo bonnet. Bonnet? Teyeggula. Otyo? Ebya bonnet tujja edda. Otyo? Kati we namala we mmala ogiyiiza ekigitambuza. Kati ate nenfuna idea egenda okuzimba bino, nenfuna waya. Nentandika ogizimbisa waya kuneno kungulu. Kuba nsooka nenkola oludda olumu bwe nti. Nendaba ng'ekika ky'emmotoka yange kyenjagala kivuddeyo. Wakolamu ludda lumu? Nsookako lumu. Nendaba nga kivuddeyo. Awo nentandika ogizimba n'eri nga awo ŋŋendera ku kino kye mmaze ozimba eno kino. Nentandika ogizimba n'oludda lw'eri. Twemaliriza nentandika ogitwala ku road test. Road test? Olwo ng'eweta etya? Emmotoka eno okuweta. Kuba nakyera naloota kiroote nga mpulira kimmazeeko. Waloota kiroote ng'ogiraba eweta? Nga ngirabe kuba naloota nga nkakoze kuba nali mu kirooto. Nendaba nga nkakoze nga nsobola okukola akantu ka box we kati. Naye ate nga muno mu joint zaako mwe nkakoledde nga nkakoze ka bubaawo. Naye nga mu joint zaako mwe nkakoledde we nkakola bwe nti kasobola oweta we kati. Kuba kye nafuna. Wakyasinze okumbobya omutwe. Kye nafuna. Nali neweta etya? Nga ngifunidde. Weta tulabe. Sibe egonda. Otyo? Kuba era ze nali nkola zaali zikaluba steering. Nga zikulumya emikono muli kwegamba. Nga tesobola weta. Kuba gye nasooka okukola yali ewetesa kano akakono we kati. Ng'okatambuza butambuza we kati n'okazza eno n'okazza eri. Nga kewetesa. Awo ne ntandika oyiiya steering esobola ogiwetesa. Kuba ekyo ng'okiroose. Kuba neebaka. Wakigezesa emirundi emeka okuweta? Kuba kye nakererako ku makya. Okuweta misumaali, lujegere. Okuweta nafuna zigoozi. Zino ze bazimbisa. Nenzisiba nga ndaba we nzisiba. Zisobola okusika eno ne zisika n'eri. Njagala nno buli ky'olulaga ng'otusongerako. Ziri. Goozi. Osobola oginyola n'esika eri. Bannaye goozi kamera simanyi oba eneeziraba naye nga goozi gyali. Goozi yakolanga rack, steering rack. Steering rack. Kati wakutuka ng'oli kaserengeto. Tolinawo pulaani B. Ogamba bugambye alhamdulillah kanjibuukemu. Nsiba. Kuba era nali mbukozesezza nga bukutuka nnyo. Nga naye bwe buba bukutuka bulina kwe bwekuuta buti. Nga bukutuka. Awo ne ntandika ogiyiiza wali eri wano we buyita. Ne nkubawo. Mwami Kijjango eno. Labe. Wano waliwo tekinologiya mulala. Kubanga gano amagezi gamaanyi nnyo. Wano we buyita ne nkubawo obupayipu nga kasobola oyitamu nga kaseerera. Eh, buno bwe bukaseereza okugonda hydraulic. Eh, ayinjika kano. Kako. Otyo steering tumaze katu tumaze tumaze kubyensiba kuba kati Tumaze- okweraliikirira. Breki kubanga avudde kasozi waggulu eri esiba etya? Emmoroka ezze awumbye ensiba. Nali ngimaze ogikola. Kyogamba ne breki wala otandoote. Byonna. Nali mbifuna birowoozo. Ono aliko mwoyo omutukuvu omwana bannaye. Otyo? Otya? Ng'ebimu mbifuna Ogirinnya wange osiba. Eno. Siba wano. Ei, breki ya mukono. Eh. Bannaye breki ya mukono oligigira woti ng'esiba. Eh? Eh, otyo? Reverse. Reverse yaayo. Kuba yabaddemu reverse naye reverse yaayo yafunyeemu obuzibu. Yeetaaga kutwala wa makanika. Reverse yakyankalanye. Olina osooka okwebaka oloote. Kizibu ki ekyavuddeko reverse ovaamu? Bwana Simon, emmoroka eno ndaba ng'etuulamu abantu babiri. Kati gwe kanyama wano asingako. Nze naajaamu. Naye tomenye emmoroka. Ssebo omukulu ono asobola okuyingira mu mmoroka? Nze naajaamu. Asobola oyingiramu. Naye asobola ogivuga. Naye nyabo osobola okujja jangu ogezese emmoroka. Kati katufune wano omukyala tulabe atulemu n'omukyala tulabe wano amuvuga. Teweetya guno omukisa gugwo. Gwani? Gwani amannya go? Bampita Jojo. Owulira otya ng'ogenda kutuula mu mmotoka ya yinginiya? Kyamaanyi nnyo guno mukisa gwa maanyi mukwano okutuula mu mmotoka esoose okolebwa mu Uganda. Ate ng'agikola yinginiya muto musinga n'obukulu naye sobola kukola kye yakoze. Banaye tugenda ku road test kati tulabe oba omuntu omukulu emutwala ojja kujaayo. Tuula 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 nga lwaki toyingira? Ajamu ajamu ojja kuguyisa mbwoti. Esobola okutwala omuntu omukulu. Omukyala muvuga omutwala omukomyewo wano. Omugulirayo n'akatunda. Omugulirayo n'akatunda bannaye mulimu kati muntu mukulu. Awo agenda kukyusa. Agenda kukyusa giya. Bannaye emmotoka yaffe eri mu kkuba reverse, emmotoka ya yinginiya. Bannaye ng'oli eyo osobola okuyamba ku mwana ono. Omwana ono alina ekitone eky'amaanyi ate ekiteetaaga kuzannyisa. So n'olwekyo oli eyo osobola okumukwatirako, osobola otutuukirirako ne tukutuusa omwana ono waali. Omuyambeko mu buli mbeera gy'oba osobodde. Leero ono kaweeyagale tetuukuleka eno. Amataala gaaka gali kiriya. Soko sibe sibe siba siba. Owulira otya? Mpulira bulungi nnyo bannaye okubeera okufuna ku mukisa guno ogw'okutuula ku mmotoka ekoleddwa omwana omuto. Totidde? Sitidde mukwano, engeri gy'aweseemu wali walayi mbadde ntidde ng'amanyi ssaawa yonna wansi. Naye ogenze okulaba ng'eweta? Ngenze olaba omwana awesa. I was surprised. Ngenze olaba omwana awesa walayi eno motoka era omwana ono baali badde bamusupportinga kubanga kino ekitone. Naye osobola okukikkiriza nti ono omwana omuto yakoze emmotoka? Nkyagezaako kukkiriza. Nkyagezaako okukkiriza. Oyagala kumulaba nga akutte ennyondo. Manye engeri ensi eringa eno weekyukamu wagikola. Oba ng'egonda. Mbakuwemu ovugemu. Nyinza otomera nyinza. Omwana oyagala busente bwe babulye bwonna. Kale ndi wano ne Honorable, ndowooza Honorable tukutuusizza wali omwana. Ssebo. Kati Kati kiki ky'oyinza okumukwatirako, kubanga kiki ky'osinga okwetaaga? Kyensinga okwetaaga kigambe Honorable ng'ali wano akiwulire, akitwale, bagende bakiteeseeko. Oba okunkwatirako. Bakolayo bulungi. Kuba kyenjagala kukola eno mmotoka ebeere nga esobola okutambula ate ng'ekozesa amaanyi nga sikozesa gano agange gennyini nga siyakuza. N'ekirala kuba nze mpulira nkyagala ate nsobola okugikola netambula kubeera mba saagala kukola emu yokka. Mba njagala nkole nga nnyingiko. Honorable, nga tumaliriza n'omwana ono. Kati ye omwana ono gwe nga gwe oyinza kumukwatirako otya? Kyengenda esooka ekisookerwako, ngenda kufuba okulaba nga tunoonya embeera esingako okuba ennungi mwasobola okukolera ebintu bye. Tugenda kufuba okulaba nga kyamanyi tukyongerako bwongezi. Era nsooka nakubira bantu bonna abali eyo nti ebintu bino tubisobola mu Uganda, naye njagala abantu abasobola okuvaayo nga nze tulabe engeri gye okuyambamu omwana ono, either tumusse mu garage ng'asobola okukola ebintu bye nga ye ng'asobola okuaccessinga material yenna gwe yeetaaga, oba okumwongerako skill, kubanga nalabye Korea nga bakola pikipiki nga za mabanda, nga bakola mabanda naye nga bakolamu piki. Kati nakyo kisoboka, asobola okukola emmotoka ng'eri miti egy'amabanda bambu nga mirungi bulungi ng'esobola okutambula, netwongeramu bwongezi magezi malala gakumuyambako. Naye ye yennyini ekirungi alina ekifaananyi ky'ekintu ky'aba ayagala, nga bw'akugambye nti abiroota, atuule aloote nti ngenda kukola kino, ffe tumwe matiri akole. Era ngenda kufuba kuseba okulaba mukulu Jemba ono nga ntambula naye mu mbeera yonna, okulaba nga aba ku kintu kye yakyeyongerako ku mbeera ku kirooto kye. Owulidde Honorable agenda atambula naawe, agenda vaano ng'ofunye ennamba ye, omukubirako ate ovuddemu mu mmotoka. Okoye futa. Nafuna ku mazzi. Kale mu mbeera y'emu bafunyeko omwami eyalabye amawulire gano, alina garage eri eyo Mulago, n'atugamba omwana ono yeeyamye okumuwa buli kimu, agenda mumuwa ekifo w'akolera, amuwe buli kimu kye yeetaaga abe ng'asobola okuzimba emmotoka gye yeetaaga. Kati bye bimu ku bigere ebitulese olunaku olwaleero, tuzze tusabe taata we ne maama we oba banaamukkiriza okumutwala e Mulago, bamulage w'agenda okukolera, tugende ne taata we oba ne maama we anaasobola, tugende balabe ekifo bagenda okumuwa, bamuwe ebyuma bye yeetaaga, oba yeetaaga mota oba yeetaaga biki, abe ng'asobola okuzimba emmotoka gye yeetaaga. Kale tugenda genda twogereko ne kitaawe, tulabe ye endowooza eno agirowoozaako ki. Tovaako, tukyagenda mu maaso.